Olugendo lwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II okufuuka Kabaka mu Buganda lwali luwanvu nnyo naddala eri ye wamu n'Obuganda oluvannyuma lw'Obwakabaka okusesettuka nga Kawenkene Milton Obote akoze obulumbaganyi ku Buganda mu mwaka gwa 1946. Kabaka ng'akyali Ssaabataka yakola nnyo okulaba ng'azza engulu Obuganda ekyali eky'ekitiibwa ennyo okutuusa lwe yatuuzibwa ku nnamulondo ya bajjajjaabe mu mwaka gwa 1993 ku lusozi Nnaggalabi. Omulangira ng'agenda okulya engoma okufuuka Kabaka akolebwako emikolo egy'enjawulo nga ne Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yakolebwako emikolo gino. Ssaabasajja Kabaka ng'avudde mu nkumala okunaabuulwa yakola obwetowaze olwo nga Mulangira agende ku matikkira yayavula n'ayavula ku ttaka ng'omwana omuto kubanga n'ayolekera akatunnumba ako nga wewaziikibwa omutwe gwa Bemba mu Nsota awo akatunnumba ako kaali kaaliiriddwako obusubi obulungi ng'era omukolo we gwali kugenda okubeera Kabaka kwatuukako yayavula n'akatuukako era emikolo oluvannyuma lwabo ne gitandika okwongera mu jjiya endala naye Mulangira ajja n'ekikajjo ekiganda kyajjo w'amasimbi mu kikajjo nga kimenyeddwako sebano be abana ekirumbirumbi kyekisagaza ekita ekikuuliddwamu eddaga abanga mafumu sebano be yabaga nti wali kuyita wano naddira ekirumbirikimbi kino nakifumitaamu bazze n'Omulangira. Abataka abakulu ab'obusolya mu Buganda nga bakolaganira wamu n'abambejja mu Buganda wamu ne Kasujjulubinga be bavunaanyizibwa okuzuula Kabaka analya engoma mu Buganda. Abataka bano tebakoma mu kuzuula Kabaka kukaabula basaale nnyo okubangawo olukiiko lwabwe olubafuga nga Kabaka y'alukulembera okusobola okutambuza ensonga z'obuwangwa n'ennono zonna mu Buganda. Mu kutikkira Kabaka mu mwaka gwa 1993 abataka bano abakulu b'obusolya mu Buganda baalinawo basaale nnyo okukulemberamu emikolo emikulu egy'okutikkira omutanda mu mwaka gwa 1993 bwe baamukolako emikolo emikulu egimufuula Kabaka. Kabaka ng'atikkirwa yasumikibwa embugo nga Ssemanobe yakola omukolo guno ogw'okumusumika embugo zino ng'olubugo olumu yalumusumika ku mukono ogwa kkono bwato n'amusumika olubugo olulala ku mukono gwe ogwa ddyo. Embugo ezo olumu lwa musaayi olulala lwa bukulembeze bulijjo bwe tuba tusumika bannaffe mu nnyimbe tusumika nga tuli ku mukono ogwa kkono ate omukono ogwa ddyo kati ngaffe abalina ebifundikwa eby'obukulembeze batusumika ku mukono ogwa ddyo ne Ssaabasajja Kabaka yayita mu mbeera eyo. Oluvannyuma lwa Kabaka okusomikibwa embugo zino omutaka Kasujjulubinga yakola omukolo omukulu ogw'okusomika Kabaka eddiba ly'engo ku mukono gwe ogwa ddyo ng'akabonero akawa Kabaka ekitiibwa eky'ettendo. Tulaba nti amusumise eddiba ly'engo. Eddiba ly'engo lino engo nsolo ya kitiibwa era nsolo ya kwegendereza ate nsolo y'amaanyi. Abaganda mu kwolesebwa kwaffe nga tuyita mu ddiba eryo Ssaabasajja Kabaka tulaba ekitiibwa ky'obutonde buno naye ne kimuweebwa era nkakasa buli omu ku mmwe bw'abanga anaatuukirira Ssaabasajja Kabaka ojja mutuukiriranga ngo. Abataka abalala abakulu ab'obusolya mu Buganda baagendera ddala mu maaso n'okukola emikolo emirala ku Kabaka nga ku bano kwe kwali omutaka Mugema ow'Enkima naye ng'alina emikolo emikulu gye yakola ku Kabaka mu kumutikkira ng'omukubiriza w'olukiiko lw'abataka mu Buganda omutaka Augustine Kizito Mutumba bw'atulambulira. Omutaka Mugema asumika Omulangira olubugo ku mukono ogwa kkono n'eddiba ery'ennyana ku mukono ogwa ddyo. Olubugo lwasumika ku mukono ogwa kkono olubugo olwo luva mu bakkobe ab'ekkobe nga tuyita mu ssiga lya Kakinda be bakomaga olubugo olwo. Omutaka Nankire yayambaza Kabaka enguugu era nga waliwo ebigambo bye yayogererako bw'atyo n'asaasanya amawulire nti ddala Obuganda bufunye Kabaka ekyawa Obuganda essanyu. Nze nga Kabaka afuga Obuganda
Buli mulabe wange. Ndi muwangula. Abasumikira beba ebigambo ebibuulirira n'okwongera okuggumiza ensonga nkulaze abataka abakulu b'obusolya abamasaza abalangira n'abamagombolola n'abakola ekintu kyekimu. Awo Kabaka atwalibwa mu nnyumba Buganda e Naggalabi, emikolo egy'Enaggalabi ne giba nga giwedde. Nga wayiseewo ennaku 9 Kabaka yasiima n'agenda omutaka Nankere Bukerekere n'ayingizibwa mu nnyumba eyitibwa Namiryango. Naye bwe gyamala okuggwa nga wayiseewo ennaku 9 Kabaka yatwalibwa yagenda omutaka Nankere Bukerekere n'agenda ayingizibwa mu nnyumba eyitibwa Namiryango. Ennyumba Namiryango ebeerako emiryango ebiri. Nankere n'abantu be bajja nabo bayita mu mulyango gumu, ne Kabaka naye n'ayita mu mulyango gumu, ne basisinkana mu ndoomu, era wabeerawo bingi ebikolebwa mu ndoomu. Omutaka Augustine Mutumba agamba nti oluvannyuma lwa Kabaka okutuuzibwa ku Namulondo, waliwo abantu abamu abalina endowooza eyali egamba nti oba tamaleeko na kitiibwa kye ekyamuweebwa nga Kabaka. Waliwo n'enjogera ezaabeerangawo luli nti ndowooza bijja kusiimuukawo nga mu bbanga ttono, naye tulaba nti Ssaabasajja Kabaka yeeyongera okuba omuggumivu ate ayongedde n'okuba nti akola ebintu ebigasa Obuganda ne Uganda yonna okutwalira wamu. Mu myaka gina 30 nga Kabaka atudde ku Namulondo alamula Obuganda, abantu ba Ssaabasajja Kabaka omuli n'abaami be batendereza omutanda olw'okukuma ekitiibwa kye ekya Kabaka wamu n'ebyambalo ebyamwambazibwa ng'atikkirwa, nga bangi bagamba nti bwe bamulaba ng'abyambadde olw'Obuganda bubeera buggumivu. Obukulembeze obulungi Ssaabasajja bwatuteekeddeteekedde butusobosezza okuzimba obuweereza obugumu nga twava ku nkola ya nakyewa era kati tuli ku nkola y'enkalakkalira. Olunaku lw'enkya lindiira emboozi endala gye tugenda okutuusako ey'amatikkira g'omutanda ag'emyaka 30 nange Carol Nakibuule wano mu mawulire gaffe amasukkulumu.